Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus, my Savior. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe nnyo bannange ab'emikwano, mbaaniriza mwebale kujja olwaleero ennaku z'omwezi lumu, omwezi gwa mukaaga, omwezi gwa mukaaga 2021 sharing a video. Njagala tusharinga video eno etambule waliwo bwe njagala etuuke nga bwe mubadde muzikasuka embuya. Video mwazikasuka embuya gwe kola bwoti kasuka video embuya, kasuka video ebbombo. Bannange njagala okutumira abantu b'ebbombo bangambye ekiri bbombo. Leka mmale okulaba. Bombo kalule akatundu bakayita nganjo mu kibisi bangambye ekiri eyo. Bwonjogerako nga emisinde tegiwera owedde. Sharing a video eno gwe kola bwoti sharing a video yetambule. Nsanyusa obbalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Jo saasobodde kujja His Excellency yabadde live. Kati nze nzije mbagamba eki nga His Excellency gyali. Olunaku lwensobola okujja nga gyali lwa Sunday kubanga olwombera mu kigambo kya Katonda. Awombera mu kigambo kya Katonda pyuwa mba sisobola musukulumya Katonda nedda ku Sunday nzija. Ne bwe mbayo n'omu awo nja kujja njogere. Naye ennaku zino endala eza Bible and politics kasita mubaamu politics. Ate kati nze nzije mbagamba eki nga His Excellency yennyini gyali. Nze gwe njogerera gyali. Okitegedde kakati atolo nze mbagamba eki. Ekirala wabaddewo okukungubaga olwa muzeeyi waffe. So Bible etugamba tukungubagire wamu n'abakungubaga. Nina wano omuwuliriza wange w'amaanyi nnyo munene nnyo bw'ati alinga baasi. Abadde ayita oyo omwami kojjaawe. Mukyala ali abroad tali mu Uganda bambi twabadde tulina okukungubagira wamu naye. Bambi mami Mukama akugumye mukwano n'ab'ennyumba ya muzeeyi Kateregga mulekwa wafu wa People Power is it Pimba. Mukama akugumye mukwano, Mukama akugumye akuddizeewo awasoboka okuddiza, akunyiga ebiwundu, akusibe ekimyu, tutambule tugende mu maaso. Muzeeyi takyasobola kudda gye tuli okujja fukofu ogenda gyali. One day one time tujja musisinkana. Bebega nti ffe bwe tufiirwa tetukyuka nnyo. Tukaaba mu kale naye ng'ensonga ziba serious tugenda mu maaso n'ebintu ebirala. So we have to move on. Tetujja sigala awo nga tuyimiridde, tutambule tugende mu maaso. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa nga bwe musharinga video eno ebiri waka mu biwulidde. Naye katusooke tusabe essaala y'omwezi omupya leero lumu. Kati tutandika tutya omwezi nga tetusabye. Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, tukwebazizza olw'olunaku luno leero lumu ogw'omukaaga 2021. Luno lunaku lukulu nnyo kuba tetugenda kuddamu ddusanga mu mwaka guno ogwa 2021. Era lwanjawulo n'ebibaddewo tebigenda kuddamu kubaawo. No. Bebigambo betwogedde tuyinza obutaddamu byogera. Betusisinkanye tetugenda kuddamu basisinkana nga beebo bennyini olunaku lwerwo essaawa zeezo. Kale kyekyo ekirufudde olw'enjawulo Mukama. Tukwebaza ayi Katonda w'eggulu, bulijjo tusaba tukugamba Mukama tuyambe. Uganda eyo gy'olaba eyina ebizibu. Naye Mukama mu lulimi lwa kompyuta bagamba bwe bati garbage in, garbage out. Ekyo Mukama ky'oba okola. Mukama mu Uganda mulimu garbage zayingira, garbage in then garbage out. Tukuddize ekitiibwa Mukama. Omwaka tugutuuka wakati Mukama. Katonda w'ekisa ekingi twongera okukwasa Uganda.
mukama bako kyokole ekyamaanyi mu Uganda nsetegere nti muggulu waliyo Katonda olwaliro bategedde nti muggulu waliyo Katonda tulabye ku Jeno nga akaaba agamba bw'ati muntwale mu ddwaliro boda boda mu Nyambe yagamba bazigobe mu tawuni agambye mu Nyambe muntwale mu ddwaliro Mukama Katumba Wamala muddiza obulamu muwe chance endala Mukama tusabidde Katumba Wamala mu linnya lya Yesu kyomulaze kimala Bible egamba nti Farao yagamba luno lugalo lwa Mukama Jeno obulamu bwa muwala bwe bugenze nga alaba naye asose kudduka kutaasa bubwe oba omwana afudde nze muntwale mu ddwaliro asose kutaasa bubwe Katumba Wamala tukusabidde mu linnya lya Yesu tugenda kufa beera mulamu otereeze ebyasoba Mukama bannayuganda bawo omwezi omupya ogw'enjawulo bawo omwezi omupya ogw'emirembe n'essanyu bawo omwezi omupya mu linnya lya Yesu ogw'okukyusa Uganda kuba tebinnagwa mpulidde ne Flavia nga akyogera bagamba tebinnagwa kituufu tebinnagwa Mukama tebinnagwa naye bw'oba osobola nga gwosobola bimaliriza omwezi guno Mukama bimalirize mu linnya lya Yesu omwezi omupya tugukwasiza Mukama tuula mu driving seat Mukama o driving Uganda wonna woojagala kubanga gwolina ekisembayo tubadde tumanyi bajjeno b'amaanyi tubadde tumanyi bajjeno Mukama nga tubatya tetubasemberera olwaleero abadde alina okutaasa obulamu bw'abadde wa boda boda glory back to God olwa boda boda oyo Mukama aba boda boda bawo omukisa bataasizza obulamu bwa Jeno nga tewali ayinza butaasa Mukama weebale Mukama bwe tukulaba tetudduka tujja kuyimirirawo kubanga gwe toddukika tulina kubeerawo oli mu linnya lya Yesu tusabye amiina osharinze video tugende mu maaso waliwo episodes ze natandika nazitandika ku Lwomukutaano ne ku Lwomukaaga part 1 yali ya Lwakutaano part 2 yali ya Lwamukaaga mwe twawoningira abantu including Katumba Wamala obuntu mubusazeeyo ne butambula anti namwe temukyokosezza bitooke byebigwa buli ku media buzunga budde eno bakabumpereza emirundi nga 10 kakati gwe wulira bino ebintu tebinnagwa Mukama bwe yali anunula olwo video yetandise kuba tetugenda kulwawo dakika 12 zigenze Mukama bwe yali anunula abaana ba Isirayiri bajja mu nsi y'e Misiri byonna byaliwo nga Abamisiri nga beebuzaabuza nga balinga abatabiraba emiranga gyamala kuyingira mu first family ne mu officials ne basituka ne bagenda ne bagamba Farao let these people go luli ekyo ekigambo kyavanga mu kamwa ka Musa let my people go n'agamba no tebajja kugenda let my people go n'agaana wulira Abamisiri ba top officials Bible egamba ne bafiirwa abaana ne bafiirwa abaana Bible egamba bweti ne bajja nga ne Farao ali mu kukaaba first born afudde let my people go bo ne bagaana kati bo be bagamba let them go kuba ate bwe baba bagenda batusabire n'omukisa bwe baba balina ne be baagala okutwala mu masengere ngereza ku Bwakabaka kubanga ne buli bwali Bwakabaka sebo neeri waliyo masengere waliyo muganzi lwazza ne bagende mu masengere batolemu kye baagala bagende mu luganzi lwazza bajjemu bagende mu masiro mu muzibwa azalampanga balondemu bye bawulira bye baagala babitwale tebakomaawo bagende ne Wakiso eri ku kitebe kya Semakookiro nabyo bajjeyo bagende n'egindi balonde bye baagala Bible egamba abaana ba Isirayiri ne bagenda ne balonda bye baagala Bible egamba bagenda ne golodi ne feeza ne zaabu twamusomako wano ne bamukola mwakayana naye bagenda naye let them go kasite emiranga gibasemberera ffe tuba tusirika busirisi wulira oyo omusajja yali Chief Mona mumujjukira Chief Mona mukufa kwa Kasirye Gwanga nkimanyi wano wasobola okubaawo gwe kiruma ng'oli wa Luganda ku Katumba Wamala tetuselebratinga Katumba Wamala akufuna buzibu tetuselebratinga kufiirwa mwana naye wulira
abadde mu buyinza okuva lwe bajja mu 86 ne batakola kye balina kukola. Juzi ne tumugamba Katumba Wamala bwe mubakale mu temusobola kukikola ffe katukibakolere. Ffe katukibakolere tubajjewo n'agamba bw'ati tetusobola kukkiriza mbeera eno gye mugenda kuleeta. Eno gavumenti ffe twagireeta tetusobola kudda mu dduka. Jjo nabadde njogera ne ngamba bwe nti ndi kusimula embwa ne ziri amagumba go. Nakyogera ku lwa 6 embwa zinywedde omusaayi gwo ku street. Embwa zinywedde omusaayi gwo ku street. Anti era scene of crime kasitene mala okuvaawo ne bajjawo akaguwa. Embwa ejja wulira oluwowowowe bwe batannaba kujja ejja kujja. Bwe batannaba kujja ejja gunywa. Nakugamba tetuserebulatinga Bayibuli egamba bweti gwe kasitaka kutanda n'okola ky'otalina kukola. Yes, Zaake yakuyamba mu parliament 2017 nagamba katu emyaka gibeerewo Museveni aveeko wakuba omwana ekikonde kakati bino bye bibala byatogikwatako. Kati ffe tetulina we tutandikira kukulumirirwa nga gwe teweerumirirwa. Oyo musajja yali chief Mona mu gw'omukaaga. Mu gw'omukaaga omwaka oguwedde ku kasiri eggwanga alina ne be yagaana okuziika. Ba MP ne babagaana okuziika ne bagamba temusembera wano. Ne Sewanyana n'agamba no ono abadde nze MP we. Nti chief Mona chief ne bayita chief Mona n'agamba temujja kuziika mu ddeeyo. Bwe muba mukola ebintu byammwe mumanye nagambye ekigenge. Kola bwoti mwegendereze ebintu bye mukola. Bwe tuwogera nga mugamba mbu ffe tuli babi nze nebaza Katonda. Nabagamba nebaza Katonda nti yakyuka. Ebintu byakyuka. Abaali abasiru be bagezi. Abasiru kati be bagezi. Ababodaboda be bataasa Jeno akabe n'agamba munyambe naye Katumba Wamala onkoze bubi Jeno takaaba bwatu. Kituufu ebintu bibadde bizibu nnyo. Jeno takaaba bwatu Katumba Wamala Jeno nagamba yinza okuba nga oli Jeno wa kitundu. No. Katumba Wamala Jeno takaaba bwatu. Bw'okujjako nga Katonda yagadde kulaga nti anti byonna biri mu ngalo za Katonda. Temugamba nti ncelebrating ekizibu kya Katumba Wamala naye katubabuulireko kubanga ye yakisibawo yagamba ffe twagireeta gavumenti. Tesobola kumala gavaawo mu people power. Ekyo tetusobola kukikkiriza kubanga tetusobola kudda mu dduka. Katumba todduka bodaboda ejja kutwala. Tetwagala ogende mu dduka gwe beera awo. Omuntu omwe ngambye bw'ati munnange mbadde sibitegedde. Nze ndabye Katumba Wamala nga mulabanga ali mu kitengi anti nga ndaba wano ne wano ate wafaanagana ne ku mpale sitegedde nti musaayi. Yabadde amanyi mbu omusajja ng'anyumye mu kitengi. Amaze kulaba ka video Jeno nga akankana n'essimu neva ne mu ngalo n'egwa n'abuuza te Katumba Wamala akankana ki. Agenza okusoma ku mitwe emikulu wali. Jeno essimu mwe Katonda mulabe yimirira nabagambye jjo Katonda bw'omulaba todduka yimirira. Ne Jeno asobola okukaaba n'agamba bannange muntwale mu ddwaliro kati ng'emmotoka tekyamutaasa. Emundu tekyakola kati awasanawo wa bodaboda omuntu wa wansi mu mugendeko mpola Katonda abeera n'abantu abanyigirizibwa. Jjo waliwo faaza w'e Masaka yakyogedde yagambye ffe abamu mu ekereziya twakkiriza twasala eddiiro twalonda Nuupu waayi ekereziya ebeera n'abanyigirizibwa. Ne ngamba musajja gwe Mukama akuwa omukisa. Simanyi musajja gwe kye nnyinza kuwa simanyi nnamba yo nkulaba bulabi nga bulijjo naye Mukama akuwa omukisa gwe faaza. Yes. Wulira lwakuba jjo kati ebyokwogerako nina bingi kubanga ezo ennaku z'emisinzi ku Sande twali mu Bayibuli jjo tewabaddeyo kati ebintu bingi nyaawo naye leka ngezeeko nze lukembi kwate. Nabagamba wano nakola video ne mbagamba Museveni yajja okubba okutta n'okuzikiriza. Ndabye Gundi Flavia namuani ono omwogezi w'amagye agamba tunoonyereza. Tonoonyereza kwata Museveni ne mutabani we mubakube mu kigi bajja babuulire yakubye Katumba Wamala anti mutemwagala byogera mukwate muhoozi mumukube mu kigi mukwate Museveni mumukube mu kigi abo bajja babuulira ani akubye Katumba Wamala ani aso omwana wa ate omwana wa Katumba Wamala ye straight bullet omusajja yatugamba straight bullet teguba musango eyo badde straight bullet naye Mukama oli mukulu mu byogera eyo straight bullet.
kati mukama awe Katumba Wamala ekisa Katumba Wamala awone nkusabide Katumba Wamala togenda kufa mu linnya ate ekyo kiwedde sikiddamu Katumba Wamala owone wulira obulumi bwa mama wa wulira obulumi bwa Nalongo mama wa Kato omwana emmotoka y'amagye gwe yali Nyaluli wulira obulumi bw'abaana wulira njagala obeerewo omwana wo mumala okutubba ne mubaweererera ebweru naye muganda wange wulira ekirinyisa empungu mu bbanga kye kigikomyawo wansi ekomawo okulya empungu teryabire omwana yakomyewo Uganda weebale kumuweerera kaakati mbuulira mmwe Bayoswa ye Musa agenze mbuulira basigadde ffe bino bintu tujja byogera nkimanyi kuwabiriga suspect ye pengepenge nani Namboze nange obuntu bwange butambudde nnyo nange mbupostinze babutambuza nange ne mbupostinga ku account ne ku page buli oba nange guni nabeera suspect I don't know naye Katonda kye mmwebazaako abali abasiruka kati ffe bagezi bw'oba oyagala eby'amagezi genda mu nuupu banabbi bali mu nuupu bapasita bali mu nuupu bapresident bali mu nuupu ba MP bali mu nuupu bali bye baliko byabwe ekyo Katonda bw'atyo ye bwe yakikoze lumbu yazababuulira lumbu ye mumuvumidde ebbanga lumbu yazababuulira ningamba bana abantu kirabika bino ebyalumbye bebagamba ebya propaganda byo tebabikkiriza katugende mu Bible kati mbabuulire mwetereze mwereka mbabuulire Museveni yajja kubba kutana kuzikiriza mbadde nkibagamba kuba ebyokogera ne nabingi amu just meandering there here and there kugamba ebintu bingi nnyo newulira Museveni bwe yajja kukutula Uganda kugimalawo no one is safe wulira Museveni bwe yajja yatyanya abantu b'engulu engulu eyo bwe bati kuba babeerako mu buyinza babumanyi east ne north far east ne north babeera mu buyinza yajja abamanyi ng'abeera liikira n'amanya bana abasajja ekisooka balina emundu basemberedde Kenya basemberedde Sudaani basobola okufuna emundu wonna we bazaagalira n'abakuba n'abakutula watali nsonga nga yeekwasa kkone n'abakuba n'abateeka mu kampu bonna n'abasaanyaawo be yakozesa okukuba bamanyi yakozesa ne Katumba Wamala oyo yaliko Sejjusa Matayo Kyaligonza Salimu Sale abo be yakozesa simanyi bakazini bagenda ne babengulu eyo yonna ne babateeka mu kampu ne babawa ebitundu baali ne babawa akawunga n'ebijanjalo ne babateeka mu kampu ne babakutula awo nafugawo emyaka gye giigyo kati olwaleero akyuse ayagala kukutula sentulo kakati omanyi akozesa guti kubanga akyusa bukyusa abeeno abakubisa bali abeeri n'abakubisa abeeno ati alina Winyiddolo alina Erweru alina Lokeeki alina Ochola kale ati abaleese bakutule wano omanyi lwaki bali redde okukutula wano kubanga bakimanyi nti n'abaawano bakutula abeewaabwe Museveni kyo kiyajja okukola Uganda ekyo kyokka ebyo ojja biwulira wano tulina wogenda biwulira walala ojja biwulira wano ku ASP oyerwe okugenda okuba abantu b'ekasese naye alina obusungu ku mutwe ajjukira abeewaabwe bwe babakuba kubanga bagenda obbakuba nga junior officer mu magye talina sse talina awo sse eri ewaabwe azimba makanisa Erweru eri ewaabwe azimba kyaki Kasese abasala mitwe kakati ali mu Buganda Lokeeki kati babaleese kukutula wano oyo ye Museveni yajja kubba kutana kuzikiriza naye abantu bagamba ntule Museveni si munnamwe nga muwakana Katumba Wamala gamire ne mukazi wagamire mwenna mugamire bwe tubagamba mugamba tuli bayaaye social media mbi ebyamazima mujja bisaba ku social media omuntu angambye bw'ati abadde Uganda Katumba Wamala bamukubye naye kubukedde kuliko filimu tubiraba ku NTV simanyi nani nti kubukeddeko kuliko filimu ne mubuuza gwe badde omanyi Doni Wanyama yajja kukola ki
mwokutuusa lwe mulimanya kiki ekitulya muzaata mukama kuumuze mirembe Katumba Wamala wafa olunaku lwe batta Kasirye eggwanga tewakimanya olunaku lwe baalya bannange saamanya nti nange lwe bandya olwo lwe wali chifu Mona wali mufu naye ng'otambula era baba bakumanyi ate bw'olabanga omuntu Museveni gwasuutasuuta ekyo ekintu nakirabira ku Kayihura gundi n'ayogera bw'ati Museveni yagenda ewaabwe waba Kayihura n'amutikkira n'amuwa omudaali n'agamba ono kada akoze omulimu omulungi ennyo bw'aba alina ensobi ze yakola zonna nja kuzeetikka zibeere ku mutwe gwange ono akoze omulimu mulungi nnyo Muwanga Kivumbi yali ku CBS n'agamba this is Kayihura's climax atuuse ku top kakati agenda kuwanuka ku kawansi waite emyezi nga mukaga yamutikkira oba gwali gwakomeka yamutikkira mu November mu Gwokusatu ne bamukuba akatebe ne bamukuba e Makindye myezi emeka nga tawozangako talabangako bweru ekigenge kye nabagamba kigenda kubalya nabagamba Joan nti abo basajja balwadde amakiro bagenda kulya abaana baabwe Katumba Wamala omwana w'omulabye senga mwakkiriza ne mujja Museveni ku ntebe ne mubeera mu mirembe basajja mmwe Katumba Wamala nakugamba obadde oyina potential gw'omu ku bantu Museveni yagamba abaganda I will crush you as we have been doing before siwe yagamba yes nga bwe mbadde nkola I will crush the baganda Katumba Wamala gw'obadde omu ku kataala waakiri akayakayaka ng'osaana mu tufuta twokka tukwongeremu otufuta osituke omusajja takukkiriza ne mulabyeko ate mugamba social media mbi ate mubirikodinga mubiteeka ku social media ali ne bawalabe bannange don't fear yes I've losed my daughter but I've sustained some injuries but I'll be fine don't worry ne mukawanikayo ku social media mbi mwebe nyini gye mwajjawo data wa buseere tuyagala tukulabire ku Katumba Wamala oyagala tukulabire ku kinga social media mwagijjawo ebintu bino bye mukola bijja kubaka fayalinga bikomewo nabagamba mwe munaali ennyo mulidde ne mulya n'ebyabaana bammwe kati mulwadde amakiro nabagamba mulwadde amakiro Katumba Wamala gw'olidde omwana wo ate tebinaggwa Mukama Katonda w'ekisansaba ofuneyo ekibinja kya UPDF eyo nga Kayihura nga Katumba Wamala ye yabali kuruutinga nga bakkiririza mu Katumba Wamala balumwe nnyo ekibaddewo Mukama nabo babeeko kye bakola ku mwana w'omulala mu UPDF mu mwennyini Mukama nkusaba osikula emitima gyabwe Mukama gwe amagye ga Uganda awo gaali geekubyeko abalango n'abakyoli omulango n'omukyoli ng'asooka okulaba munne yakuba munne ono history we waffe eri egindi ene waffe ku buko Fort Portal bayinayo omugga baguyita River Mpanga abasajja mu barracks ye hoti simanyi mu hoti besala ne babatikka ne bakwata ekitundu baali ne bakiteeka mu ziroole ne baleeta emirambo ne bagiyiwa mu River Mpanga n'efuuka ya red abakyoli n'abalangu garbage in garbage out Mukama akokobo yimirira mukeeka wairo garbage in garbage out tusobole okufuna gundi space yes Uganda ejjudde Mukama baako kyokola njagala yo PDF etegere mutabani wani abalya bino ffe tujja byogera ye Flavia nga abyogeddeko Uganda yaffe ffenna tebajja sagana muntu antisatisa abantu bampereza obutambi nga bangamba mwana gwe bana ebino ebintu byogera tujja byogera nyina steke ku Uganda nga Flavia bwagiyinako ye nga abyogeddeko bo nga babyogerako naffe tulina obyogerako mutegeere mwana wani abalya waliwo omwana abalya ate ali mummwe nabagamba twasoma wano ekyawandiikibwa nti omusajja atudde ku ndogoyi ya yero atudde ku mbalaasi ya yero erinnya lye bamuyita kufa mmwe babaddewo mubimanyi
omusajja atudde ku mbalasi ya yero erinnya lye bamuyita kufa oyo omusajja ye kufa buli lw'omulaba adduka naye n'abamusobola okumukwatako balemeddwa omumukwatako wabula diversion yonna eri ku nuupu bali mu kukuba nuupu left right and center jo bye nabadde njagala obbagambako nawulidde Tamale mirundi ng'avuma eyo nuupu yafadda ate eyo nuupu yafadda kale ssebo oyo waliwo omuntu eyampeeza nangamba wulira Tamale mirundi kyatukoze ne mugamba laba nno Tamale mirundi ali mu myaka gya ntondo Tamale mirundi is a desperate man nkiddamu kituufu musajja mugezi bebamu kubakkiriza obbakozesa obbasiruwaza era Tamale mirundi talina kyasobola kukola kisingako awo bwe bamunyigiriza ennyongo gyawaana nuupu wamma nuupu munyambe bankubidde omwana mujja munyambe tukwate yiga tumutte mujja ne mugamba nedda ssebo ffe tetutta mmwe mutta genda omwettire banange nuupu wamma mwe musinga mujja is a desperate man era kati nyo Museveni akola bwati yakwata abaganda abagezi abamu n'abatta physically abalala n'abatta mentally abagezi njagala ombuulire waliwo ebintu batandika okuttanga tetunnamanya era Dokita Kiseka yafa lwaki sirugunda anti gy'emyaka gye gimu Rukikaire nga waali awo emakindi Rukikaire waali era Kiseka yafa Sirwanga ne bamuba amasasi mu biseera bya Itongwa ebyo ebiseera bya Itongwa mbijjukira bulungi kuba bye ebiseera bye bagabiramu fazi emundu fazi ezasooka zi AK47 muzeeyi n'agirete waka mpyatuku ne tutambulanga ne muzeeyi tunoonya bayekera ba Itongwa mbijjukira era twali ku radio nga muzeeyi agamba afande Sirwanga bamukubya amasasi bamukuba amasasi nga beekwasa mbuno abayekera ba Itongwa era ripooti egamba yayingira mu kitundu nga tebategedde ayina mundu ne bamukuba nga balowooza mbw abayekera ba Itongwa mbijjukira natambulanga ne muzeeyi awo yampera obukodyo obusinga obungi nangamba omuntu bwakola bwati okola bwoti kuba netunoonya abayekera ba Itongwa baatubula Sirwanga era yafa lwaki si eri tumwine mwekamba buli bwe munaamanya ekibalya era Kasirye Gwanga yafa ssebo anti munnange Katonda bwasazeewo kale nammwe kati mugamire nammwe abaganda abagezi Museveni yabasiruwaza Bakasirye Gwanga ne boogeranga ebitali mu makulu abandiyimiridde ku mazima Kasirye Gwanga lwe yasembayo okuyogerako yagamba mbaddeyo mubende nga ntambula noonya wakubaziika kuba mugenda kufa mbadde wakubaziika nga njagala ekibangiriza ekinene nti otyo covid bw'atabatta bwe munajemera kafiyu gwe tubataddeko ffe tugenda batta waayita mmeka yagenda tukabya maziga abaganda abagezi yabasiruwaza abakkiriza okusiruwa be batamale mirundi temumalirako na budde bwagirana eribo ali ku kimu ssente oyo aba ayagala ssente bwe bamukuba eri nga dduka eno bwe bamusasula nga gyakuba nuupu era ye yagambanga ssente ne muzi waffe lulufiga bwe batosobola wanyisa Bobi Wine muzi waffe abagezi nze mbakubira Bobi Wine mu wiiki emu kati nga byayogera si lwakuba nsonga nti weeri bamuwe ssente asiige ettoomi byonna byayogedde ku nuupu simanyi biki byonna biraba is a desperate man one anoonya kawogo agamba simanyi be bamuwa pulintali bwakuba obutabo abuguza bo bwatuuka okubanja ng'olwawaana nuupu bwe bamuwaayo ebisatu ng'olwakuba nuupu byebyo ye yennyini yagamba nti ewaka bwe wajjawo embuzi ya ddungu bw'ebeera ewaka embuzi ya ddungu y'embuzi ebeeramu empewo z'ewaka bagiyita embuzi ya ddungu ebeera ya bitanga nti kasiteezaala egifaanana ng'enkulu bagirya iyo yabyogera kati ate ye yaza ewuwe embuzi ya ddungu yazaala egifaanana yalemerawo is a desperate man
byayogera bena tebina temukyalimu makulu nze nawuya Tamale Mirundi oyo nali nakajeno nga ndi ku mulimu ne bankwata ku simu nga mpuliriza Tamale Mirundi ne Kalisa omugenzi Anas Kalisa nga sibasuwa nga kyayogera mu kebya magezi ne bankuba omukalafa ne bankuba fine esooka wano ya mitwalo 2 okukukwata ku simu ng'oli ku mulimu ninga nino kuya Tamale Mirundi ne gundi ne muyanga lutaya ku Lwokubiri kati naye bino byayogera awaka wazwalwawo embuzi ya ddungu emandwa ne zikyuka ne ziddeeri kati byali mu birala is just meandering bwagira nagamba eyo nupu girabe edduka nupu esoboka bwamala nagamba cabinet yonna gye balonze enfo ya nupu mwatugamba tuli bayagate tusobola kuwangula Kalulu tuli bakwasi babakazi tuli babbi tetusobola kuwangula Kalulu tetulina kibiina tetusobola kwesimbawo ate kati twalonze tutya cabinet etasobola kukola mweze entalo eziri mu nupu ffe tufokasinga ku kye tulina okukola zino entalo muziveeko genda osome ekitabo ky'Abassekabaka essuula 2 olunyiriri olw'16 osome n'olunyiriri olw'23 obwo bubaka nabubuulirako wano Kabaka Beni Kadadi yawandiikira Akabu n'amugamba nkulumba ngenda kukuba bw'oba oganye okumpa kino ne kino ne kino naye bwe baguyisanya obwenyi ne bakubagana kubanga ombuusewo ebintu bingi bwe bakubagana mu lunyiriro lw'16 ne bakuba Beni Kadadi n'abasajja be bonna ne badduka ne bagenda bwe batuuka eyo ne bagamba bwe bati Katonda wa Isirayiri alwanira ku nsozi kati tugende tubalumbe mu kikko tujja bawangula ne bakomawo Isirayiri ne bakuba ne badduka ne bagenda mu 23 bakomawo bagamba bwe bati Katonda waabwe wakumacha tubalumbe mu ttuntu Isirayiri ne bakuba ne badduka ne bagenda bagamba Katonda waabwe alwana misana tubalumbe ekiro ne buli lwe bagezaako okujja babakuba bye bya nupu abasajja buli lwe bajja tubakuba mwe musirike tugende mu maaso n'ebyaffe biri bo bulijjo babadde balonda lead of opposition babadde batuwamu just lead of opposition yaboogeza ebyo ate ffe twagala ntebe twalonze lead of opposition kutuukiriza constitution si kutuulaawo ekisiikirize si kutuuka labayo oyinza okuba nga ova Kampala ogenda Kabaale bw'oba ogenda Kabaale bakola bwe bati bakimanyi nti mu mmotoka temuliimu kiyungu bakimanyi wonna nti mu mmotoka temuli okujjako eya Honorable Kyagulanyi eya His Excellency Ssegirinnya tugamba ettoko liteeka eno mu bbuutu n'enkoko n'ogenda otuula ku dining njagala ngituulemu bajja gisesema tebinaggwa mbu n'otuula ku dining nga bw'ovuga enkoko nejja olutooke ng'ate lunyige Ssegirinnya ye yabyogera Honorable Ssegirinnya be babyogera nze sigirabangako kati gwe wulira bakimanyi bulungi nti mu kkubo oyinza n'okubulwa obudde obupakinga okulya kubanga oli mu budde bakola batya bakuteera abatunzi bagonja n'obunyama ensangi n'ebicupa by'amazzi ebinene bw'otuuka ensangi ng'ogulako ng'oteeka mu mmotoka awo nga mugenda bw'oyisa buwama bw'oba oli muli mulungi nga nze bw'oyisa buwama bakuterawo we bayita embizinnya waliwo akatale awo bw'oba tolyangako ku nkoko yaawo ku mucomo gwawo tomanyi buwomi bwa mucomo kamba kubira akalango n'okusooka awo ewaffe mbizinnya kati bw'ova awo gwe linnya ebbaati bw'otuuka erukaya todduka yimirira kuleditoolo awo erukaya kakati buli wamu bakuterawo ka poyinti w'oyimirira naye oba totuuse ate yo si mmere era embizinnya tebatundawo munyige nedda gonja awo bwoti maama olyako 2,300 ate ekicupa ky'amazzi 2 ate ennyama leeta ekibumba oba totuuse wano tuli mbizinnya lead of opposition tuli mbizinnya tugenda Kabaale bo tebakimanyi bye boogera tebamanyi politics yakyuka ali abaali abasiru kati be bagezi mwe mubaleke balobere ku ebyo twabagambye tebinaggwa ate tebinaggwa Bible egamba bweti
genda osome ebyo mu Mirembe sura 2 ebyo mu Mirembe sura 2 kabaka Yekosafaati namusomesaako wano. Yekosafaati abaana ba Mowabu abaana ba Amoni nabo mu nsozi ze Seiri bwe bamulumba yakola bwati. Bayibuli egamba n'ayita okusiiba n'okusaba ne basiiba ne basaba ne beegayira Mukama. Bayibuli egamba ekigambo ne kijja ne kigwa ku nabbi omuto n'agamba bwati bwayogera Mukama nti otyo musimbe wano abatendereza n'abasinza mukkirire. Mube mutendereza ne musinza ne mutambula nga mubalumba ebiddirira byange wabula mugende nga mututte bye mugenda okuleeteramu omunyago. Akwata ekutiya, akwata handbag, akwata suitcase, akwata pipa, akwata buli omu n'akwata ekyokunyagiramu. Bayibuli egamba bwe batandika okusinza n'okutendereza baali babatuukako bali ne batandika okwefumita aba Mowabu ne bafumita Abamoni ab'ensozi ze Seiri bagenda otuuka ng'omusaayi mupya ng'ogubadde e Uganda leero ssaawa 2:30 nga bo beekuba amasasi gwesirika. Ayi Mukama Katonda w'eggulu, garbage in garbage out. Ekyo Mukama kye tukusaba, ekyo Mukama kye tukusaba. Katumba Wamala twabagamba katubataase ku Uganda tukyuse mu mirembe n'agamba ebyo tusobola bikkiriza ffe twaleeta kino ekintu kibeeremu ekintu kyo. Katumba Wamala gwe wakireeta wagamba tosobola kukkiriza dduka todduka bodaboda zijja kukutwala. Todduka Katumba Wamala todduka, ate jeno tadduka beerawo naye ate era jeno takaaba. Nze nafuna ka accident bwetyo ngibanyumiza mu bodaboda, nafuna accident ku Northern bypass awo oligwe natomera ina nakutuka ennyindo wano amanyo gebyo nange nesifulumya musaayi simanyi kiki kyaddako awo. Naye kyenzijukira nalinga njogera nalinga nze nagamba nga tubeera mu biboozi ebyo neŋŋamba nga nze ekintu kyenjatula kigamba siyinza kufa katayimbwa, siyinza kufa accident. Eva kye kigambo kye nayatulanga nga buli lwe tubinyumya ekyo nga kyemmaliriza nakyo. Naye bwe nfuna accident nendaba nga neevaamu bwe nti nga wano waggulu neeraba ate nga ne wansi neeraba. Gano gemba gamba mazima wallayi nga ŋŋendera ddala. Naye omwoyo gwange munda mu mwoyo gwange nga njogera ngamba siyinza kufa katayimbwa, siyinza kufa accident. Nenkyogera mu ekigambo kye nayogeranga nga ndi mulamu nakiddamu nga nfa neŋŋamba siyinza kufa katayimbwa, siyinza kufa accident. Omwoyo gwange negusaba era bwe nali nzira engulu nayogera ekigambo kino. Mukama weebale kunziriza chance ey'okubiri. Saakaaba Katumba Wamala akabye n'essimu neegwa banemunyambe muntwale mu ddwaliro bodaboda. Abaana ba People Power Mukama abawa omukisa. Katumba Wamala yagenda okuwolereza bodaboda teziva mu Kampala. Njagala Katumba Wamala ajjaddemu ayogera agambe nti zigenda kuva e Kampala. Katumba Wamala kyogere kubanga kakati awo obadde olina kulinda 99 mukubire 99 nga ate akulira 99 abagamba temugendayo. Mumuleke gumuggwemu kubanga akulira 99 era yakulira emmundu. Kati njagala mujje mutugambe nti ADF kubanga senga baddafu ate ekirungi Katumba Wamala oteko kubanga omanyani akikoze omumanyi. Mukama akuwa ekisa ekirala otegeere bulijjo kye tukugamba. Tetuweweranira bintu birala nedda. Mubbye ssente z'Abannayuganda ne muweerera abaana bammwe ebweru. Ne mukwata education system ya Uganda ne mugifunyafunya. Abaffe ne mubafuula emmomboze, ne mubafuula bakateeyamba, atula university. Waliwo omwana eyali mu university awo nga bamutikkira. Ani yamubuuza Sikasumba, is this your sibling? Ko mukazi ono muganda wange simanyi yakyogera atya owa university kyamulemu otegeera neŋŋamba kale bamutikidde ono sibulingi wo nedda bannange bannange abamwe ne mubaddusa ne mubawa quality education nedda Uganda eyo temugidduka ne bwe munagidduka kiri bakomyawo ewaka mwekamba buwulire waliwo nnyina omuwuliriza wange wano omu abadde ayagala genda Uganda ali bweru eyo ayina omwami we muzungu bayina abaana yamugambye njagala kuddayo eka nina ekintu kye njagala otegekayo. Omuzungu n'amugamba toddayo waka wammwe ewammwe ogenda kufiirayo sinza kukkiriza genda ko omukazi nedda eri waffe ngenda genda. Omuzungu yamugambye bwati bw'oba osazeewo okugenda Uganda tugende ffenna n'abaana tubatwale nange ontwale tugende tufiire ewammwe ffenna naye sinza kuleka famire yange kufiira wammwe yokka.
family yange tegenda kufiira eyo yokka nange tugende enfe nammwe owulidde Uganda bwe bagimanyi omuzungu yagambye njigoberera njimanyi ekiri wammwe nkimanyi bino bibaddewo 2 days back kubanga ebintu byabadde agenda okukola e Uganda mbadde ndisikasinga naye ne mugamba kino ne muwaga ahead ne mugamba bwetu ne tubibala bulungi yangaye munnange omusajja ngambye bwe ngenda fiirayo nti oba kyekyo tugende tufiire wamu fenna tufiire wamu e Uganda eyo ye Uganda bwetu bwefaanana naye mukama weebazibwe mwalabye obutambi obwo obuyitingano obwo simanyi obwa seeni mwabulabye mumanyi kye butegeeza obwo obutambi mumanyi kye butegeeza obwo obutambi tebabukoledde mwe bannayuganda nedda tebabukoledde mwe bannayuganda tebinnaggwa nkugambye twayimiriddeko mbizinya wali twayimiriddeko wali ku redditor twayimiridde wali ku gundi erukaya simanyi ku roditor awo erukaya we twayimiridde just kulyamu kugonja sirika waliwo we tulaga tetunaba kutuuka tebinnaba kuggwa ate nga bobe BBC wamma weebale BBC ye yabikoze nekubula negamba Museveni yaliyimbye tebaali 5 ye n'agenda ng'akulaga points ze baakuba wano baakubawo 3 wali baakubawo 6 eno konvoyi ya Kibuule yakuba abeeruweero Kibuule nkugambye konvoyi ya Kibuule ate bwe yakuba nowa NRM akakantu mukajjukira kyeyamaani badduka ne bamuyita ku kyalo namugamba abaana ba people power batandise okwekalakasa mbu bakutte Bobi Wine eruwuuka jangu kakkanya abaana nti babaana kintu mutabani wa gundi ne gundi kyeyamaani n'aleeta ekifuba ate obwe NRM bannanga temwekalakasa bana lwaki mwekalakasa ng'omuliro guli wali guwumbujja zireeta gundi kyani Kiwanda si Kibuule Kiwanda konvoyi ya Kiwanda bwe yajja bweti bwe yakuba amasasi gakwata chairman wa NRM akiwulidde gamba nti Amina gakwata chairman wa NRM azzo okuyimiriza abaana bannange temwekalakasa gakwata chairman Kiwanda n'adduka Kiwanda oyo yatta omuntu byonna BBC yabitulaze obwo obutambi kino leka nkyogere mpola kyo saagala bakiwulire abo abasajja bwe babanga banna kye banaakola bwe baali balina kye baagala okukola Saddam basooka kubuulira nsi nti alina omukka ogw'obutwa ensi yonna nekkiriza ate obwo bwali bulimba eri naye waffe mazima era waliwo ngambe kakati obalaba bakubye Katumba Wamala okutudaivatinga tudde ku Katumba Wamala tuve ku butambi buli tebabukoledde mmwe bakimanyi nti nno mubimanyi obwo obutambi si bwa bannayuganda kubanga bakimanyi nti mmwe mwaziika mmwe muli bannannyini mirambo bo be bannannyini butambi gwe sirika kola bwoti buli afukamira okusaba gamba Mukama nti Mukama garbage in garbage out gwe ekyo kyoba osaba Mukama weebake tebawulidde nasaagala bawulire temubagamba mwe mubaleke basigale nga bakyekubakubaga amasasi wegato temubabuulira mwe kambabulire nabagamba mufukamire tusabe ate bingi bikyajja guno omwaka state funeral ya guno state funeral ya mbabuulirira wano amaziga bwe gayingira mu famire ezo ezaali zifuga gundi Egypt abaana ba Isirayiri bagenda kati sawa ya kufukamira kusaba kyekyokulwanyisa kyetusigazza nabagamba tugwe mu mikono gya Mukama twegayirire Mukama abantu abo nabo bakaabeko ensonga lwaki njagala Mukama awonye Katumba Wamala akomewo naye atunule mu kifo kya muwala we nga taliiwo atunule ku bifaananyi bya muwala we nga muwala we taliiwo bwamuyita tasobola kugira ategeere nti omukazi muka Kyeyune bw'atuuka mu buliri n'alaba Kyeyune we yasulanga alina kyawulira mukyala wa Ziggy Wine
naye mukama oli mukulu tulabye ku maziga ga jeno jjo nabagambye nti nze mmanye ekiyitibwa essasi bwe liba likukutte ne bw'oba jeno okaaba saakibagamba jjo nabagamba babalimbira bwereere essasi bwe liyingira owa booda bwe liyingira jeno mukama katonda w'ekisa bikkula UPDF amaaso erabenga bwendaba yes abantu abali mu UPDF nga kati temuva mu Northern Uganda n'abali mu byobufuzi nga temuli mu noza temuva mu nkugambe kati Museveni ebitundu ebirala yaddira bana abeeno n'abatwala ne bakutula abeeri kati aleesa abeeri bakutula abeeno mu parliament ataddeyo olanya mu judiciary ataddeyo Winyidoro mu maje eriyo Erweru mu police eriyo Lokechi mu koti masho waliyo Guti strategy ogiwulidde bonna abalese nti gwe kasitodduka mu parliament osanga yoranya botakanya nabyo nodduka n'ogenda n'ogwa mu mikono gya Winyidoro olwo osose mu polisi n'ogwa mu gya Lokechi ne Gundi bwe bakukwatako ne bakusindika ewa Guti owulidde squad eyo olina omwana gw'owulirakaawo eyo strategy ya kukutula bitundu bino kubanga nabo batulinako bakimanyi bulungi nti Katumba Wamala yaliko kubaakuba ggulu abakubawo wonna Northern Uganda bakimanyi bulungi nti Salimu Sale kati ate ye Salimu Sale bamuzaayo nga Sevia era ali eyo yakubayo enkambi nayenga Salimu Sale yagamba bwati Salimu Sale ne Sejjusa bagamba bwe bati bwe tuba bakwambuka waggulu bannamawulire tebasala tetwagala bannamawulire tetwagalayo bannamawulire ne basalako abantu emimwa bo be bafulumya ebifaananyi ebitonotono bye baagadde ne bagamba mulaba kone kyakola abantu jo batuleetedde gugundi mutabani wooti mbusimanye taata n'asala abantu kale sebo weewaane bw'abanga ye yabasala ebyo ebintu tomulabanga ebintu bino ebya COVID-19 mbagambye Uganda teriyo COVID ekyo ne bwe ndisigala omu nawe omuntu wali wano omugezi asobola okimanya bw'abanga COVID ali Uganda yono zaake gwe yali honorable zaake gwe yali asaasanya ekkololo nga yoyo Museveni gwalwanyisa nayimirira n'atuuka n'okkuba endulu zaake wuuyo asaasanya COVID bw'aba ye COVID nze ku lukalala lwa COVID siriiko ku lukalala lw'abalwanyisa COVID we Uganda siriiko Uganda teriyo COVID buli ssaawa baba balina bye bayisaawo bano abasajja babala bamanya nno newankubadde bano abantu Katumba Wamala nga tebamwagala tubateeke mu lockdown ennene tukube Katumba amasasi nga tewali ava waka naye Bayibuli egamba bweti okufa n'obulamu biri mu ngalo za Mukama awadde Katumba Wamala chance endala era mpuliddeyo abagamba omusajja mutendeke jeno sebagenze neyewuma bwati bakulimba Katonda akulekerayo ka chance ne saseeri lisobola okutta bali ani Muzata yagamba bwati nze munyambe ekikunkubisa amasasi 30 kiki nkubalimu nalyo limmala gwe likube bulungi ku mutima nze nfe ekikunkubisa amasasi okumbejjula mu kiki bakugamba Kaweesi bamusangamu amasasi 29 bodyguard we bamusangamu amasasi 30 kubanga yabuuka okutaasa bosi we n'amugwa kungulu bwati bamusangamu 30+7 bodyguard awo gundi we yagambira Sheikh Nuhu Muzata bate ekikunkubisaga amasasi gonna kiki limulimmala Bayibuli gamba okufa n'obulamu biri mu ngalo za Mukama Katumba Wamala genda otereeza amakubo go eyo warning number 1 nakuwadde amagezi ne kugamba Katumba Wamala kola bwoti wetwale mu ddwaliro ogambe dokita akugambe omutima gunnuma nabyogera ku lwa 6 nga 29
otwale ebbaluwa ogiteke ku mmeeza nekugamba ebyo mu 7 byakuwa post ebbiri simanyi oli geno ate okiikirira mu magye mu paramenti ate oli gundi oli minister is fattening you to be eaten golaba otambula obigula bwoti olinga ngeri embizi ya mama gundi zinunula omunaku yali nene bweti nga tugifatteninga to be eaten era ye yatusasulira school fees ogwo omwaka yeri awo yewana mbunenyirira twali tugifatteninga gitunda namukugamba Katumba Wamala omusajja is fattening you to be eaten no wakana olwaleero nga lumu babadde bakusaze ebyo bwe tubyogera nga mugamba mbuno abaana bali ku social media bayonoonye bannaabwe babalalambaza babazze eri bwe bati gavumenti ebaleeta eno kakati Katumba Wamala gw'obadde otugamba you are securing our future. You have secured your daughter's future. Glory to God. Hey, chiwayagala sagala mugambe nti nasanyuse era waliwo abagenda okungamba yeyene ye pastor bwoyamba ng'omuntu n'agaana Katumba Wamala tubadde tumuyamba nawakana ya Zake ya mugamba bwati tusobola okujjako mu 7 nga tetukubye sasi tugondere constitution Katumba Wamala yagana Katumba Wamala yali atta omuntu Katumba Wamala yali atta omuntu mu parliament making sure nti mu 7 ayitawo bajjewo emyaka bino bibala byakujjawo myaka teri kirala senga tewali involved mu ebyo nze Katumba Wamala muwa credit ku kintu ekyekasese ye yali ame commander yagano kiyingiramu era ne bamukyusa ekyo kintu kye kyamugisa kuba ame commander kugana genda kuba kasese au muwawo credit naye bwe twatuuka ku kujjago egirimiti yagamba Zake nkwabya omutwe bwoyimira mu myaka gya Museveni nkwabya omutwe Zake namubuuza why we want to secure your future. You have secured your daughter's future. Olwo luzungu lutuufu bwe luba si lutuufu akomukasiimuulemu eyakumuka jemu omanyi kati oluzungu njogera lw'abawarabu semusemu hey me no problem no problem mafi mushikira lwero oluzungu kati lwenjogera bwe kaba si katuufu mukasalemu but here securinze future ya muwalawo ne derevawo muvuga ennene kufa kujja bano nayo kamba nababuulirako omusumba omwe waliwo omusumba omu gwe nababuulira yagenda ebweru najjayo sente z'abamulekwa n'agamba abazungu bannaye tuli bubi abaana bamulekwa bangi Uganda sirimu yalumaluma abantu tubabuulira enjiri tebalokoka abantu bagaanidde mu bwenzi batulekedde ekizibu ky'abamulekwa k'abazungu bannange nga kibi ne bamuwa $1 ne bamuwa engoye ne bamuwa sente ne bamuwa biki ne bamuwa sente najja n'akuba obwana bw'okukyala ebifaananyi ategeka yawo obukolo n'abakwasa emmera ensaniya n'abakuba ebifaananyi n'abiweereza ne baweereza sente n'abakuba ebifaananyi ne baweereza sente n'aweereramu abaana be n'azimba ennyumba ennungi n'agula emmotoka ennene ebintu ne biba birungi nnyo muwala we n'asomera mu masomero amalungi omuwala n'amala okusoma n'agenda anoonya emirimu ne gibula ng'alina first class degree bituufu ebyo byenjogera giyitani apalowa jeri eyo apalowa Kagombe yatugamba yafuna master degree mu engineering ku Kyambogo Segona namubuuza okimanyi nti Kyambogo tegigaba nti kati gwe wagifuna otya nti awo nenzukuka mutulo awo nakiririza Segona ngamba bw'omulaba dduka kati nange simanyi babyenjogedde bituufu yafuna apalowa degree super oba yeyo nange simanyi naye atuuka okunoonya emirimu ne gibula emirimu ne gibula n'agenda bamusabire lumu omusajja wa Katonda si kitaawe omulala abeera amusabira n'amugamba mwana gwe ndaba amaziga ndaba olugoye lwo nga lutobye lwonna lujjudde amaziga lujjudde enkuba si yekkubye enkuba si yekkubye naye otobye naye olugoye lwo lwonna bwe ndulaba bwe nti ojjudde amaziga omwana n'agamba ne bannanga abasumba beeraguzalaguza neyekeberako ng'omwana mukalu olugoye lukalu mbw ate atobye ye apalowa gyeri wamma gwawulira omwana n'agamba ntobye n'agenda n'anoonya emirimu ne gibula
naddayo bamusabire eyaddakira n'amugamba mwana gwo obadde wakayingira wano nendaba amaziga ku lugoye lwo amaziga ku lugoye lwange ebyo bye muzungazunga mu makanisa ne mugendero ne babasabira ne bamugamba waliyo omukyala asabira alina masuba wano nti tugende yajja kukubuulira ekituufu munne namukwata ku mukono namugamba jangu tugende oli omukyala oli bw'otuuka bw'oti tomugamba kigambo yakubuulira ki kyewaba ne batambula ne bagenda ng'oli omukyala yali asabirira na mu nnyumba namasuba bino bye mbagamba si lugambo sijja namubabuulira ate nga mumanyi nkugambye kati bw'oba oyagala ebyo ate n'abasumba mwegendereze abasumba mwegendereze nammwe nkiddamu abasumba mwegendereze abasumba b'abalokole mukyuke abasumba b'abalokole mukyuke nkiddamu olunaku lumu mugenda kasalayo ako nako mukakomyewo abasumba b'abalokole mwegendereze bye mukola wulira abaana bwe bagenda ew'omukyala bwe bati baali bayingira mu nnyumba namugamba toyingira komaawo ku mulyango n'abuuza kikya tesiyingira otobye olugoye lwo lujjudde amaziga namubuuza banaye mukyalo kakati nombuulira ntobye ekimaziga ki namubuuza oyagala okugamanya nti ye n'asiriikiramu bw'ati n'ayogera ne mukama ate omanyi batiisatiisa abo n'alyoka asiiyirizaawo n'agamba kusatalaba y'amaseeti olububu n'amulagula namugamba ndaba amaziga waliwo abaana emabega waliyo emiranga gy'abamulekwa gikaaba amaziga gaabwe gonna gakutambulirako kyova olaba toli successful mu buli kyokola era togenda kufuna mulimu nti ate lwaki ate bamulekwa ki sente ezakuweerera zaalinga z'abamulekwa taatawo baazimuwa kuyamba bamulekwa zonna n'azikuteekamu olwo omwana amaze okuva mu mikono gya muzadde we aze atambudde afeesinze ensi Katonda yamubanja sente z'abamulekwa katuba wamala mubadde mujoga ife tusula enjala mwebale nnyo mwebale ddala mwakwata piki yange ne mugisibira ekawempe ne mugibbamu n'ebyuma siina wempaaba ate nga munnange naawaabaki naye nga kitange yateekayo obulamu bwe okubaleeta mu buyinza ne mukwata piki yange ne mugitwala nevundira ekawempe piki yali ya bulaaka UDP 40 watt 48 envudde ne mu bwongo nevundira ekawempe mwene mubaawo mukera ku makya ne mugamba bugambi kakati kola bwoti nti omwana bamusabye school fees eri London tagenda kukola bigezo nti njagala yaawo bodaboda nga 5 buli bodaboda mitwalo 10 bodaboda 5 ne basuula ekiddo buli awali roundabout abange ne bakaaba abaffe ne bakaaba abamwe ne balya yamaze bulungi nnyo ne bamala omutikkira n'akomawo mu maziga g'Abannayuganda. Rest in peace, younger girl. Rest in peace. Ate tukukolere kiti tukyasobola kukuzza. Kubanga senga mbadde nina amaanyi. Senga lwe nasabira mama wange yazuukira mbadde nja kusabira gwe mwana gwe nkuweereza ekigambo. Naye nasabira mama wange azuukire n'agaana okudda. Kakati nawe rest in peace. Sikyalina kyakukolera. Senga mbadde nina obwo obuyinza n'aliyimiridde wano ne njogera. Ne ngamba gwe muwala gwe situka. Nina kwata ku mama ne mugamba mama nkyakwagala n'agaana ne mugamba rest in peace. Bannanga amaziga g'omunaku Katonda agawulira mbabuulira ate kati sibuulira Musa mbuulira Yoswa mbuulira asigaddewo. Nabadde nakabagamba bakasire eggwanga balina chance ekyusa eggwanga. Modulo batamala emirundi abo naye baabasiruwaliza ddala ne basirika kati omwana we baagalira we bamukubira. Omwana we baagalira we bamukubira owatamala emirundi yatulimbalimba nga musimanyi mbwe yabbe emmotoka ye enjuki yamuyingira mu nnyindo simanyi steringi neefuuka omusota byonna kutulimba kikookolo kiri mu nnimiro era enkima lwevaayo nejjeekwata ekikookolo ekyo nekikuba ku ttaka ebinyeebwa tosigaza kasooli tosigaza mu musiri. Kakati omwana watamala emirundi ayagala yenna awulira nga ayagala kuba wasanga wakubira abamukuba be NRM omwana mutabani we kitawe wa NRM
mbabulya ebintu bijja kubaka fayaringa tebinnagwa Katonda ajja kutulwanira. Honorable Kyagulanyi yagamba temukola violence bannange tetwagala kuyiwa musaayi muleke bagenda kweyira omusaayi gwabwe era ndalaba Kimbugwe ng'agamba oyo Bobi Wine n'alyoka atulimba fe abantu abasaana emmundu nze nsobola bafunira wane emmundu people power tukwate emmundu Kyagulanyi n'agamba wamakola bwoti tetukwata mmundu mu mubaleke be bazirina bajja kwerya nkugambye abo abantu balwala amakiro bagenda kwerya balye n'abaana baabwe kati oyo omwana omusanga bw'abadde ayogera nga Museveni amuyita daddi ate tobawulira abaana batamala emirundi bagamba ne tamala emirundi agamba ati abaana bange baŋŋambye tugambire baaba waffe Muhoozi ne ŋŋamba laba nno bano baaba wammwe kuva ddi mbujjajjaffe Museveni oyo Museveni azzukuza kale abeere jjajjammwe kati oyo omuwala omusanga abadde agamba jjajjange Museveni ne mwannyinaze Muhoozi oyo ye Muhoozi turu Muhoozi bakyogera bwe batyo turu Muhoozi oyo gwe oyagala turu Muhoozi omuteegamu ebyo ate kasito balabanga bakedde ku siini ono David Muhoozi mbuno yasoosewo mujjukire yasooka ku Kirumira lwakuba leero kirabika abadde mulwadde abadde tannabazuukuka yabadde asookawo oli yasooka ku Kirumira kubanga Kirumira baamukubira omusajja yali ali mu bitundu by'ennateete wano yakyusa bukyusa nakkirira wali oba breaking news Kirumira bamukubira amasasi ng'omusajja atuuse olwaleero David Muhoozi yasooseewo abo bw'obalaba dduka abo abasajja bw'obalaba dduka Bayibuli egamba bweti Yobu yakola bwati Yobu buli ekyatuukako bagambanga bwe bati nga abeera ne messenger akomawo abaana bo bonna bafudde nze emponyeewo okujja okukugamba enteezo n'eŋŋamira zibadde ku ttale nti eggulu ne lizikuba n'omulaalo omu afiiriddewo nze emponyeewo okujja okukugamba kino kibadde bwe kiti nti nze emponyeewo nga buli sawa alekawo messenger ajja n'ayogera kakati amawulire agasembayo bino bino mbiveeko bino ababodaboda banyumya owa bodaboda asobola okubeera wawo kati nagamba Katumba Wamala abuuse kati abadde akwata omusajja mu bulago omusajja n'akola bw'ati ngenza okulaba nga akanyonyi kayitawo omusajja n'abuukira drone n'agenda ebyo ababodaboda bajja binyumya Katumba Wamala yawonyeewo atubuulire kiki ekibadde ku siini Bayibuli bwegamba nze emponyeewo era Katumba Wamala tayogedde na ku muwala we wano buli omu yerwanako lulwe ye yawonyeewo ajja atubuulire bwe byabadde eyo Bayibuli girabe yimirira todduka Katonda omulungi ow'ekisa abawo omukisa mmwe abagala enkyukakyuka tusabe Katonda ffe tumukwase bena ffe tetulina muntu gwe tukolimira tetulina muntu gwe tukolimira wabula tuwa Mukama nsonga zaffe olumu Mukama yalaba bw'ati n'agamba okuva Isirayiri kati Isirayiri weeraga ekizibu kyayo ye Akabu mwogerako nnyo wano Akabu meeting neetuula kwolwo baggula oluggi ne bagamba nammwe wamma emizimu mujje wano tuteese Katonda ateesa n'emizimu ani agenda okikola ko muzimu nze nkisobola nkyogera kikola otya nze ŋŋenda nze nzekka nenfuuka omuzi ogw'obulimba mu kamwa k'abannabbi be bonna simanyi oba yali alina 85 bonna balagula ekintu kimu n'amugamba ate gwe ojja kikola wammakkirira kakati muddeeyo mangu muddeeyo mugende mukole ekyo omuzimu ne guyingira ne gufuuka obunnabbi bw'obulimba mu kamwa k'abannabbi ba Akabu Katonda n'amutrapinga bulungi nnyo Bayibuli egamba ne bamukuba akasaale bwali buwungeera n'afa ekyo kye tugamba nti Mukama naffe twambadde amafuta ge wayambala kwolwo okutta Akabu ge twambala ekyo kyawandiikibwa nze kyenyimiriramu waliwo yangamba naye kasajja gwe mbuno oli pasita osabira otya abantu okufa Katonda yatula mu meeting n'emizimu n'agiyita n'agigamba mujje tulabe wamma mujje tulabe Akabu ono tumugjawo tutya olwo afuuse ekizibu nkugambye omuzungu yagambye omukazi bw'ogende wammwe ogenda kufa sinza kukkiriza kugenda kati ffenna tugende tufiire eyo owulidde ffe abaali basikiriza abalambuzi okujja omusajja ajja aleeta ezidoola ekintu kyabadde agenda okugula kibadde kinene
babadde bagenda okugula ekintu ekinene e Uganda obatekeyo sente empitirivu omusajja yagambye tugende tufe tugende batuttire eyo kuba Museveni tayinza butatutta eyo Uganda bwe bato bwe bagimanyi mu nsi yonna mbagambye buli obutambi tebwabadde bwammwe gwe bwokalaba kolako eki kasheyalinge gwe sheyalinga ne bwotakawuliriza gwe kasheyalinge kuba sikako ffe tuli bannannyini emirambo ffe tuli bannannyini reality kuba ffe tuli mu mbeera eyo bo be bannannyini video mubaleke abazikoze bamanyi lwaki bazikoze wawe zigenda okutuuka wawe zigenda okulaga gwe kyo kyoba okola garbage in garbage out Katonda omulungi ow'ekisa abawa omukisa ebintu bingi ebyabadde byokwogerako Chief Mona mumulabye Chief Mona temumulabye kati watobaani abadde agenda okubeera Chief Mona simanyi kati awo wenjagalira okulabula nyina benda bawano simanyi babasajja mivule yatambula n'emmundu na omwana akomezaawo Twitter niwe nagiita Twitter agidde ku tweet bwe baawoni odonga oto yawandiikira gundi Katumba Wamala namugamba tetusobola kukikkiriza gavumenti eno bwe eriba ekyuse tuli kukolako Katumba Wamala namugamba nedda tolinda gavumenti kukyuka nsula ku poloti bweti motoka namba plate yange yeno bweti nsula simanyi Lugogo bypass biki nti otyo kakati gwe jangu sina bakuumi jangu tulabagani nga gavumenti tennaba kuvaako wabula baana mmwe nammwe mutereka ebintu oba mubitereka mutya nze simu yange esiba eyiika esula eyiika sitereka kantu omwana akawanuddeyo n'akakuba wali mmwe mukwata amasimu ki bannange nagamba njagala okinkolere mu gavumenti eno gavumenti ekimukoze mu gavumenti gye yali yeyagaliramu owa boda ekiseera kituuse ng'owa boda yalina omutaasa katoyinza okubuuza Katumba Wamala wakoma ddi okutuula ku boda guyinza n'okubanga gwe gusoose anti munnange jeno atuula ku boda naye ku ssaawa y'okutaasa obulamu aba boda mbasabidde Mukama abawo omukisa mwebale kutaasa bulamu bwa musajja mukulu bw'atyo owa boda yamugambye jeno sirikawo buno obulumi tubumazeemu ebbanga myaka 36 badde tokimanya 35 sirika jeno ife ababugumira fe ababubadde mu katukutwale tuula nkutwale omupoli waliwo abo wa UPDF amubaddeko emundu abadde ayagala jigaba olwagiti agamba oba omusajja akyandaba nange tebansona katusabe ayi Mukama Katonda w'eggulu Mukama tukwebaziza tulabye oyina obuyinza tewali gwotasobola wansi w'enjuba ekyo Mukama abantu bwe tubabuulira Bayibuli bo balowooza mbubiri ngero za Wakayima ne wangu naye batandika kati okukiraba nga jje n'akaaba ekyo Mukama olina obuyinza buli muntu alina okukireka buli omu alina okukitegeera Mukama twongera okukwasa Uganda ffe Mukama tugamba bwe tuti sembeza emiranga mu famire z'abantu abo Mukama batukabiza amaziga naye Mukama bulijjo nkusaba kino Mukama njagala Mukama first family ye Uganda Mukama nayo girage nti sibe bannannyini nsi Mukama babasajja we baagala we batuttira gwe baagala okudiliitinga gwe badiliitinga naye tebatondangayo n'omu naye Bayibuli egamba wagamba Abeli Mukama wagamba Abeli nti oyiye omusaayi gwa muganda wo oganyiza ettaka okwasama ne linywa omusaayi gwa muganda wo Mukama olwaleero abasajja baganyiza ettaka okwasama ne linywa omusaayi gwa bannayuganda babiri bafiiriddewo omu ye tumusabidde yawonye edda mu linnya lya Yesu Katumba Wamala wona ekisa kya Katonda kikubuutikire owone gwo oba okomawo okugamba abalala nti biri byonna biweddewo naye gwe Mukama walekangawo messenja okujja okubuulira Yobu nze mponyeewo naye byo biri biwedde muleke awone adde agambe banne nti naye bannange nze mponyeewo tubeeko ne kye tukola Mukama first family ya Uganda
wagitubuulira mu kubikkulirwa mu ngeri ya kubikkulirwa mu kitabo ky'okubikkulirwa nti omusajja atudde ku mbalaasi ya yero naye erinnya lye bamuyita kufa. Mazima ddala Mukama okufa kubuutikidde Uganda kubanga n'abava ebweru baganye bagamba tebasobola genda Uganda kuba Uganda waliyo kufa. Lwaki Uganda bagituuma erinnya kufa? Kuba gikulembedde atudde ku mbalaasi ya yero erinnya lye kufa. Ekyo twakisoma mu byawandiikibwa. Mukama tukukwasa Uganda. Mukama tukukwasa Uganda naye Mukama tuleke tugende. Mukama tuleke tuganye. Mukama tugende mu nsi ensuubize mu linnya lya Yesu. Mukama twagala Uganda empya. Mukama twagala Uganda empya. Kyonna ekikolebwa Mukama kikole naye otutwale mu Uganda empya. Ate Mukama guno omwaka twalangirira omwaka state funeral year guno Mukama tuteeka okulabako ku bendera nga zeewubira mu mirabba wakati mu linnya lya Yesu nkiragudde. Mukama leka ensi etegere nti mu ggulu waliyo Katonda. Leero tulabye ku maziga ga Jeno. Mukama leero tulabye ku maziga ga Jeno tetumulabangako ng'atudde ku booda. Leero tulaze nti ne booda asobola ogituulako. Mukama oli mukulu. Bayibuli egamba nti abo bonna betulaba abeeyagala ennyo osobola okumusala ng'omuddo era naawe otokerawo ng'omuddo. Ekyo Mukama nze we nakutiira kubanga osaawa omuddo mu ddakiika 5 nga gwonna guwotose. Bayibuli egamba nti osobola obbawotosa. Mukama bawotose. Mukama garbage in garbage out. Mukama we Uganda waliwo garbage. Efumbekedde mu justice garbage in garbage out. Mu parliament garbage in garbage out. Mukama mu cabinet garbage in garbage out. In the name of Jesus. Mukama Uganda waliwo Mukama ekino okuflashingibwa mu Uganda kifulume. Naye Mukama kola bwoti. Ebigere ebyatwala Magufuli tubikoowoola n'olwaleero Mukama. Ebigere ebyatwala Magufuli bikomewo Mukama bijje binone Museveni ne family ye. Ekyo Mukama osobola okukikola. Ekyo Mukama osobola okukikola nkimanyi. Mukama osobola okukikola. Sigumusa ebiringa Uganda tukeera nga bagamba family abantu 7 bonna bafudde. Mukama ne wano osobola okukikola nzikiriza. Mukama kikole. Mukama kikolere Uganda kubanga ekyo Mukama senga wakikola wiiki ewedde Katumba Wamala ne muwala we babadde bajja kuba balamu. Ate Mukama otulazeeko nti gwe ogenda okitukolera waayi omusajja twamukuba akalulu hands down n'azirikanako n'amala n'atereera n'alemera mu ntebe era n'abeerawo era n'alayira. Ekyo Mukama ne tukkiriza kati gwe olina okujja era ffe Mukama tuvuddewo. Jangu mu bbata eno Mukama ogirwane kubanga Mukama omusayi gwa Uganda guyika kati Mukama omwana wa Katumba Wamala afiiridde ki? Mazima mwana muto asomedde bweru. Mazima amagombe ge Uganda magagga. Omwana tatuwadde ku kyasomye ng'asomedde ku ssente za Uganda ezimu babbye enzibe. Naye Waakiri newankubadde nga babbye enzibe ne bamuweerera. Waakiri yali badde asooka n'asaavinga n'atubuulira ku bye yasoma. Oba badde yasoma mafuta oba badde yasoma nnyonyi tasigivuze nako. Mukama amagombe magagga e Uganda wano amagombe galidde abaana abato nga tebannaba kuweereza Uganda ekyo kye balina ne babaziika nakyo. Naye Mukama ekizibu kya Uganda ye Museveni ekyo Mukama tetusobola kukikweka. Ensi yonna ekimanyi. Uziya Kabaka Uziya ali Mukama Museveni atufugisa amaanyi g'ekizikiza. Olabo ye Mukama gwe battidde omwana naye ne bamukuba amasasi bamulogaloga agenda kuvayo agambe nebaza President Museveni okutaasa obulamu bwange. Mukama waliwo amaanyi g'ekizikiza kyenva nkowoola bamalayika okuva mu ggulu okustominga buli awali ekirombe ky'amaanyi Museveni gatufugisa. Mukama Museveni yatwetuluuza amaanyi g'ekizikiza Uganda yonna waliwo ebyoto ebitazikira bikuumwa UPDF kuliko n'omusaayi gw'abantu. Mu linnya lya Yesu tubimalamu amaanyi ate Mukama tubimalamu amaanyi. Olunaku lumu Mukama ebintu ebyo nga bimaze okuggwa bwe biti. Ensi eryebuuza Museveni ekimuddusa nga Bayibuli egamba nti alidduka nga tewali amugoba. Mukama tuliraba ku muzeeyi ng'adduka emisinde nga tewali amugoba. Mukama tulirabako Museveni ng'addukira ku bodaboda ekyo Mukama tuliraba Museveni ng'ayimiridde kukubagamba mu ntaasa. Mukama tugenda kukirabako nga Kayine Lugaba yeekwese mu nnyumba ey'essubi. Mukama tugenda kubalabako nga bayingidde mu mwala wakati. Mukama tukukoowoola taasa Uganda kuba we tuli gwe weka asobola otutaasa. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Mukama taasa ba innocent Ugandans abafa. Abazadde bafiiriddwa abaana baabwe Mukama.
abazadde bafiiriddwa abaana batalina musango abaana bali mu makomera tebalina misango abazadde baabwe bakaaba mukama basiba Honorable Segirinya omwana gwe yali ajjanjaba n'afa omwana gwe yatwala ne bamusalako okugulu olwa kansa omwana n'afa olw'okubanga abadde amujjanjaba bamusibye omwana n'afa mukama waliwo abantu ababonaabona kuba abantu baabwe bali mu makomera Muzeeyi Kateregga jjo twamuziise ekirwadde kyattuka kuba yali amujjanjaba abadde mu kkomera okuva mu Desemba paka juzi wano wiiki ewedde naye mukama Bayibuli tugamba bweti wakola byonna n'ensirika nolowooza nti nenkanankanira ddala naawe babitukoze mukama era kati be bakatonda waliwo ne bebasasula okubalangira nti ono ye katonda bakyogere kololo ono katonda yalayidde naye Bayibuli egamba bweti nti oli basala ne bawotokanga omuddo awo mukama nze gwe nkulaba nga nnyimirira sidduka weebale mukama okweraga nti gwe ayinza byonna nze nandirabye ddi ku maziga ga jjeno nandigalabyeeko ddi naye mukama oli mukulu ate ogenda tulabisa ebikulu mukama ogenda tulabisa ebikulu tugenda kulaba omuzeeyi ngaddukira ku kagaali simanyi oba akyakamanyi lwe yakavuga bamukwatirira bukwatirizi naye mukama ffe amaaso tugatadde wano omwaka guno mukama omwaka guno abatakikkiriza banaakiraba leero baganye bakirabeko ye Erisa yagamba bwati mujja kiraba nene mujja giraba ne temujja gira bano mukama n'abawakana baleke bakirabeko bweba mmere baleke bagiriyeko eyo emmere bajja giryako ekkololo mukama ogwo omukyere tujja kugulya n'abadde takkiriza nti tusobola okugulya mukama abantu bamanyi nti Museveni tafa abantu bamanyi nti Museveni tagambwako abantu bamanyi nti Museveni ye naye nze mukama alaba mu mwoyo nnyina kyendaba deka bakirabe ne mu nsi ey'omubiri mu linnya lya Yesu omwana Katonda ayinza byonna mukama kabaka Uzziya akutte Uganda kabaka Uzziya akutte Uganda mukama naye nkowoola bamalayika abalwanyi mukama nkowoola bamalayika abataasa okuturescuinga mukama eri konvoye ya rescuinga abaana ba Isirayiri ejje turescuinge mu linnya lya Yesu mukama abatabani bo bano ne bawala bonna bo balwadde balina ebizibu byabwe balina embeera ze bayitamu emitima mukama abamu babattidde abantu baabwe naye banyiga ebiwundu mukama baddizeewo awasoboka obanyiga ebiwundu abanoonya emirimu gibawe mulimu abanoonya abaana mukama waliwo wano omukyala ng'anoonya omwana mumuwe mu linnya lya Yesu omwaka guno alabe ku lubuto lwe mukama azaale omwana waliwo ayagala omusajja mukama muwe omusajja ayagala omuzungu mulimu n'abaagala abazungu mukama babawe kuba n'abazungu bayina n'abalwadde bawonye mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda ayinza byonna tusabye amiina Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa mbaagala nnyo mu mukama waffe Yesu mweyongere okusaba tukireiminge Uganda yaffe mukama akole okwagala kwe mukama akole okwagala mumugambe mukama ffe abasajja baatulema ffe twakozesa kalulu ffe twabalema iffe twabalemwa naye amaanyi gali agayingira mu baana ba Mowabu abaana ba Amoni n'abalenzi bali ab'omu nsozi z'Eseyiri abeefumitafumita mu by'omu mirembe essula 2 agamaanyi gabassa mu UPDF awo oliwulira ekiso Makindi awo Mbuya Bombo Kasijjagirwa Makenke Simba Barracks Gaddafi olinyumiza Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire sigadde nze SPS Muwire osobola ogenda ku YouTube era neno video ngenda giteekayo olabe video zonna z'otwalaba neyo ey'olw'omukaaga gye nawoningira mu Katumba wamala gyeri ogende teekamu Asimuwire Bible and Politics ojja ziraba video gye ziri tunatera okumalako paka omwezi gw'okusatu tunatera okugumalayo so video zonna nezotwalaba genda ozirabe mu linnya lya Yesu mbagala nnyo sigadde nze SPS Muwire I sign out.